kaba kasera ka kunywa. Of course una chenza kola nga to tofunya cha kunywa. Nzo mukubaino mukisanti nzo budofuna obuji. Abakuba yo lengere sawa zino manga. Bageza ko funa chancha. Okusoro kubanga bolekera je tugenda okukirwanira ekigo. Ndozo buji uno twabwigira kugola Moses. Kazo kete stinge ko nangi. Soko sembele ko nangi je. Ango bomba. Ori bulungi. Yedisembye. Webale abana okubanga baby okulya. Amuyo kuna kala wakono. Kuna zenti mutufa wano obawa HT wano obudde. Tusokede ku breakfast. Amakuru kigali bwo mucho. Amakuru ga breakfast kwe kubanga bafuna ekyo okulya ekigenda okuba amaanyi okola training. Okay. N'okubanga ate bagenda okulwana nga omuntu mumativu nti njala temuluma ate emmere erina kyekoze mu mubiri gwe. Okay. Ate n'okuzuula ani mulwadde kuba omulwadde tali. Omulamu yaani. Olabira nti omuntu si mulamu kugaana kulya. Kugaana kulya. Okay, so buli ku makya bamenu ya buji. Buli ku makya banabana nga bale bali emigaati musanvu. Buli omu. Nga ugira bo emigaati musanvu. Ba kugamba banywa n'esepiki y'obuji. Yes, mbiragi. Then lunch time ne bali okabali emmere, then evening porridge. Lunch time emmere, ne evening porridge. Roughly abana kyekyo ino okumanya bo bambi naye emitwalo asatu giggwawo buli lunaku. Yes, that's a lot of money. That's a lot of money and but we are still pushing. Pushing. Yes. Okay, that is it. So katusokoli mwala okunywa porridge waffe nze omu kubagenda okulwa nakyo kuba nange nsazeewo munywe buli musukaali buwoma buli okay kanywere maaso. So, honorable members of Soft Crab, you are the mighty winning team. Nobody should start telling you crap. So, Je suis en train de me faire un peu de temps.
alafu ya mugu za soft ground ili wazi. Soft ground. Ili wazi. Njale numa okubwa kwenye chengu lidana hapa. Sera bya ayi nakazi ya kolya macha marungi baga kolanga nuri. Thank you.
Mm.